Man netonze abantu ekimu kye baali batutte serious ate nze yanisaaga kitegeera so nabetondedde. Bani abaali babikumamu omuliro okwagala obifuula nti biri serious? Siyinza mmanya, toyinza mmanya naye anyway kiyinza okuba kyalina nga kikozesezza abantu abamu. Omanyi mulimu ebigambo bye twogera nga tomanyi kye kiyinza kukosa. Mulabika aliwo eyali victim olw'embeera eyo. Tegeera naye kati omusajja ono awagira atya ekintu ng'ekyo okitegeera era sibanenya batuufu. Kikyamu ekikyamu nange natuula nenekubamu mu mutima nenga naye ddala mazima bw'abanga oli yakamala kukuba mukyala we n'awulira ate gravity gwe balabirako ate ng'awagira ekintu ng'ekyo ensonga lwaki navaayo neneetonda. Si beetonda munnange, beetonda. Omuntu ayinza obuteetonda mu kamera n'asobola otuukira omuntu gwe yasobya n'amwetondera. Yamaani abayimbi bategeera. Nayiga, nafunamu ekyokuyiga. Yamaani bw'oba olina ky'okoze ng'olaba si kituufu weetonda, ekigambo kiba kitini nnyo bweki naye ate kitereeza ebintu bingi. Just kuba kumanya nsobi zo ng'omuntu. Yamaani tebannantiisa, just nze yakirowoozezaamu nendaba nga kikola. Yamaani ate Twitter nze nti sigimanyi. Twitter kati nze sigimanyi, siri ku Twitter. Siri ku Twitter. Ani nze ndi fala. Ya luzungu. Oyo mulala alayika kabako yanteerayo. Yamaani. Ani? Gwani agamba zikolagana naye? Agenda kujja ne ku show yange Navi ayimbe. Nagamba GNL. GNL gwe nagamba gwe GNL ogenda ofumbirwe. GNL ajje kiyamba ye. Yafunamu goma omuntu abeera erugogo. Ayimbira mu mabaala jangu erugogo wekyangemu oyimbe koyi koyi dya dya mukube kuba obulapu bwammwe. Anti olidde agamba agamba singa ogamba ensi egamba ensi egamba nze musomesa kati ye agamba waddembe okugamba CRE teacher wangi bekyanga ebintu byabwe nange nekyanga ebyange. Sigenda kukola alubamu. Alubamu zisala. Buli akola alubamu afuna ki? Nga tuze mu byaddala bulaadi. Ani nnyimba ne zifa. Wano terunatuuka ku level ya alubamu. Afiite. Omwana omanyi buli muntu alina engeri gy'afunamu mu bintu bye. Siyinza bavumirira abalala balina engeri gye bakifunamu. Naye nze nga nze sisobola. Siriwa abafaani bange. Manyi kyendi sikwenafuya manyi yensonga lwaki mbaddewo nga naye tonnajja. Manyi manyi wenkoma, manyi gwensobola, manyi gwe sitasobola, manyi kyensobola okukola, manyi music wange waakoma. Eriwa sigifunangako yo sigifunangako ani ndowooza mbadde sisangako challenge bwetyo. Otegeera mbadde sibeeranko mu kintu nange nenkiraba mbwe ebyaddala kituufu kikosa abantu. Tegeera kuba kino nange natundemu nga kati waba sister wange nga bbaawe yakamukuba nawulira ate nga ne muganda waawagira. Mbadde sifunanko, simukubangako, simukubangako. Nze mukuba, lwaki mukuba? Muntu mukulu okuba otya mukulu munno? Sisobola. Bamusibe. Bamusibe oba bamuteeke mu ghetto baye bamusabule. Ani? Akuba? Sikimanyi. Sikibiwulira nesiyinza kukigalantingako bwakuba kuba saaliyo. Mpulira buwulizi. Okola apology terina ngeri gy'ekukakkanyamu. Kuki? Newe mba wa kibuli naye nange ndi muntu. Kitegeera ndi muntu. Sobola omumanya ne mmanyi kino kyenkoze kibi. Tekyetaagisa, kyate tekyetaagisa. Weewaawo nadde nsaaga, ne nasaagidde ku kintu ekya happening every day. Nga saawa zino wayinza okubaayo omukyala gwe bali mu kkuba. Okitegeera. Nenjogera mbu kirungi okkuba. Bubaka ki bw'owa abantu abakyateekawo embeera ate ng'amaze okwetonda? Balinga amazi. Lwaki oba oteekawo embeera nga nkwetondedde? Tulaba obayungwe. Gwamanyi naye tokatemamu kaleke mubalinga lyamaanyi. Gwe omuntu yeetonze, gwe n'osigala ng'owanvu ya sisitimu. Naawe oli muntu osobya. Tekiwedde ekyo. Kye baagala. Music tayinza kuntama kuba ye maama ye taata mwenjije buli kyendya talina wayinza kuntamira. Nze ne mwana ntegedde singa si Gravity, singa si music. Tegeera tayinza kuntama. Guno omulimu gwange mwempangalira. Banyiiza. Tegeera olina akuzala watamanyi gy'ovudde tamanyi ngeri gy'otoba kubeerawo. Olina avuma music wo nga tamanyi kitwala ky'ofulumya oluyimba. Oli ayinza okuba alaba oluyimba lufulumyawo nga naye tamanyi w'oyise lufulumya by'oyiseemu kutuuka luyimba olwo. Nga tamanyi na ssente zo kiziguddewo. Ate ffe tetufulumya music ng'ogamba nfulumizaako bufulumya. Oba olabye mbu kikola kyakabi. Tegeera wakuba tekiwoomera matama abiri. N'osanga tekinyumye. Nga tekinyumidde bantu. Tegeera. Nange waliwo ennyimba zenta ne mmanya leeti mbu ha luno nasudde erwagaanye. Mweziri nnyingi. Nate oluyimba giregeze ne mmala oddutandika ne mmanya mbu terunyuma. Nakimanya leeti. Tegeera naye ng'ataddemu ssente nnyingi. Yamaani. Omukulu njagaliza. Ani? Njagaliza. N'otugamba part 2. Nja bireeta nakayimbira Roja. Akayimbira Roja. Tulinde di part 2. Nera gireeta nga n'amannya mwegali. Olowooza si musanyufu bibadde bigenda mu maaso? Yamanyi tebinkwatako. Tegeera. Tebitankwatako. Nange neemulugunya kuba sirina kyakukola. Lwaki weemulugunya nga temuyimba music genre y'emu? Tetuyimba bintu byebimu naye babatusibyeko. Kati period mwe twandikoledde ssente ne shows. Ate ssente ffe zetukola already zidda mu Bannayuganda. Ne bali ze baba bazitwala waabwe. Ate n'otunuulira mbu ewaabwe teri muyimbi ayimbayo Munnayugandani era akoze kye Nigeria. Bagendayo kuleebeeta collabos kyekibatwalayo. So nange kimpisa bubi. Abaana balina music gw'omanye endongo Chameleone gy'ayina. Chameleone omukompeyaringa kwobwo obuyaayi. Tegeera endongo agirina n'abayimbi abapya wano golaba nga Yanga alina endongo otula n'ogiwulira ng'owulira enyuma nga sokompiringa n'abo abasajja. Siyinza mmanya, siyinza bimanya, simanyi kawaani kaliwo. Bayinza okuba ene we bateekamu nga bajja wano ne balippana. Yamaani. Sisobola ye nnyimba eyo ki? Newe mbawagisaba mbu mbagambe ki? Ebyo byaffe ebya wano si tegeera biyinza okuba tebikuba bayungwe beeyo. Ate enewe sirina kye mbaagaza nze. Nze wano wammala ndya. Yamaani kye tunoonya.